Alien Skin abadde alina gy'ava n'egganga ye ne bayita ku kitebe kyaffe ekya Nup. Mbu awandiiseeko ekigambo ndeki simanyi bikitegeeza. Naye abayimbi bwe muba nga munoonya comeback muginoonye mu bulungi nga mubala n'obulamu bwammwe, kubanga kati singa abo abayaye bakuyiikira nabo okufa kuba tekubeddeewo. Gwabeera bumotoka ng'owaga gwe gwe basindise musajja omunaku, olina famire yo, oyinza osanga newamwe tunezimbira yadde kayumba yadde kugula kataka, gwe gwe basindika nti genda owandiikeko. Kati omusirikale wabanga ali waggulu nakukuba essasi ng'okaaba ng'owoza bannange mwana yafudde. Alien Skin, bw'oba ng'onoonya come back ginoonye mu bulungi. Kino kitebe kya byabufuzi, si kitebe kya kulya mayirungi, si kitebe kya kukoleramu gganga. This is a political headquarter. Tukimanyi bakutwala mu Democratic Alliance nga baggulawo ekibiina nga basuubira nti ogenda kuteekamu ebbugumu, ne gwe wasinga okwokya wayo kyotya walangira omusajja obubbi nekitta byonna ebyakolebwa ku olwo. Kati yali downfall, kyokka ate nga baali bamanyi egenda kubeera rise. Kaka kino kyoli mu kukola, abantu bazze bangi bakikola, basipapa pa yakuba n'amasasi ali luddawa sajja bakitatta ag'amalala gaggwawo, era ettutumu ly'obutalowooza ery'obusiru lyaggwawo. Abantu bakwagala kuyimba, tebakwagala lwa kukola fujjo. Sobeera mwegendeza mu bintu byokola. Kati nga gwe wokyumbi nowandikako byoyagala, Singa omukulu w'emagerera talimu ebyo bya kito, kubanga tebutali level yammwe, singa avaayo n'agamba abayaye mwenna mulumbe Fangone, okimanyi nti abo bayinza okulabika nga ng'alagidde ejje mulumbe Fangoni. Okimanyi nenyumba muyinza okulema okugifuluma. So bannange, edde owagira omuntu, naye bw'aba akoze ensobi mugambe, bino byokola si byenkuwagiriramu, kyoli mu kukola kirala nnyo nange kyenakuwagiriramu. Kendeeza ku malala, amalala gasuula, naddala amalala agatali malowoozeeko. Naawe gwe batumye okukola ekintu, lowooza ku bulamu bwo, kubanga olina famire yo, olina bwolina okulabirira. Amanya mbeera Jades Media, nga bulijjo akwagaliza byomwagaliza. Omuntu ayitibwa omusiru yoyo asobola okuddingana ensobi abamusooka ze bejjusa okukola. Essaawa eno mu Uganda saalirowooza nti ekyaliyo omuntu ayinza okutwala ekyokulumba ekitebe kya NUP ng'ekkubo erisobola okubako olimutuusa gy'alaga, olw'ensonga simanyiiyo muntu n'omu yeegombesa mu abo bonna abaali bakemeddwa ne balumba ekitebe kya NUP oba ne balumba His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Simumanyiiyo. Kwegamba omuntu gwayinza okusinzirako n'asikirizibwa nagamba naye kange nenumba ekitebe kya NUP nange embeere bulungi nga gundi eyakirumba, ali luddawa gw'oyinza okulabirako oyo akusikiriza okukola ekyo? Sipapa yakirumbako ekitebe kya NUP yakwegombesa, ali luddawa? Aliwa Gravity n'alumbako Busaabala Beach ewa His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, ebyamutukako ani atabimanyi oluvannyuma lw'ekyo kyeyakola? Omuga gwayita Kunga Media yalumbako ekitebe kya NUP misana ttuku nga yeetisse obubulooka bwe yajja nabwo, mwena mubujjukira. Twaddamu omulaba ng'ali mu mawulire akuba miranga nga nakayumba kadaasomu bakasenze kagenze okuvako otaddangamu kulabikako. Ani eyeegombesa oyo akusikiriza naawe ogenda okole kyeyakola osobole okubeera obulungi nga ye, aliwa? Bwaba tewali, kitegeeza nti oba musiru nnyo okukola ensobi abakusooka zebejjusa nti lwaki bazikola. Mu background y'abavubuka omwidda mupuliramu omuntu agamba nti Kibanda wano wondeese waka, era mu byonna byonkoledde kasita ondeeseeko wano ewaka, ate kati gwe asinga. Muganda wange gwe kankule kino, munnange, awo bwe wabanga waka teri yaggoba waka wammwe, waggule, wali open ku buli yenna eyeetaaga okubeerawo. Ezo ofiisi za kibiina kya National Unity Platform ekyeggwanga lyonna ekitasosola amawanga g'abantu nakikula kyabwe nandabika yaabwe nantegera yaabwe, mujje mwenna mubeere nga Big Eye. Big Eye bwe yakomawo tetwamwaniriza? Alina watatuuka kati. Muleme kwebbirawo ebizi kujja kiro nga ababbi. Ate nga mugamba nti wemuzze mwolabanga waka wammwe, ekibaleete waka wammwe nga mujja kiro nga mwebbiryanga babbi kiki? Ate mwagala embwa zetwateekawo kukuuma ababbi zirumemu abaana b'ewaka? Kitegeeza nti mujje misana ttuku nga ne mukadde wammwe waali, mumugambe, muzeeyi, leero tuzze kukukyalirako, twakola ensobi kino nakino nakino nakino, tusonyiwe, tukomyewo ewaka. Teri agenda bagoba, kubeera teri yali abagobyewo. Lyali ddalu lyammwe lyeryabagoba, mmwe mwenyini ne mwegoba ne mugenda nga mukola ebyo ebyawukana n'amateeka g'amaka gammwe. Kati muba nga muwulira muli ready okugondera amateeka agafuga amaka gammwe, agafuga ewammwe waka, mukomeewo ewaka, ffe tujja baaniriza, tetubalinaako obuzibu. Tekibetagisa kujja kiro nga mwebbirira. Muli bannayuganda, muli bannayuganda, ekyo kitebe kyammwe kya bannayuganda. Ekibaleka ekiro kiki nga mujja mwebbirira? Muyinza nofunirawo obuzibu. Omwana yasanyuse nagamba, kondeese waka kibanda kino. Mu byonna byewali okoledde, kino kyekisinga. Imagine nti muli eyo muwulira mwegomba okubeera mu kifo ekyo, ne mutyayo. Mutyayo ki? Mulina kye mwatubbira nti kyemutya okukomyawo? Tewali. Mukomeewo eka, mukomeewo eka, tujja baaniriza. Tukimanyi gye muli temuli bulungi, mwagenda bye musuubira birala ne musangayo birala. Please, mubeere nga Big Eye, mukomeewo ewaka, teri agenda bagoba, tujja baaniriza, tujja tambula nammwe, tujja kukola nammwe buli kimu kyonna ekyetagisa okukolebwa okununula ensi yaffe, kubanga Uganda yammwe naffe. Asikali temumukuba. Muwerawo. Ashanga lwaki sifuluma? Ebifaananyi. Kati kati kuba lyonna abagenzi okukuba ati tekuli asobola ati. Bino ebyana bannange. Gamba naawe.